Yeah, dalu utashata, mutegu ya wanero, mutegu ya wanero, nkizemu, kubanga nkuwa bunji, atebo njiza ne mutema, mutelede. Tutayate sabo, kagade kibuze ke kisoka kikino, kigamba, singo kwa tentumo zo msenyu mukaga, na zikatade ntume ndalabili, zonawamu, atolu malano tola ke ntumwe mu, kale osigaza we ntumo meka. Era wasigala omeka, wale aliwa wanika, aliwa soka gwemba nonda wa magwelonde kyo, kirondo na aludeo. Sabo, wasigala we ntumo kumi. Gwe nkukubi wa mutuwe era nkujaka kabonero, nkujako obonere mituare bili wa magwelonde kyo. Sabo ntumo za msanyo, batu sigata, zikole ntumo emu. Ye, zikole ntumo, ebelemu yoka, ebelemu, nkidamu ebelemu. Kakati uliza kina kino, nkuwadde obubonero, pipa satu ezo obubonero, jenkumi tano, era nkuwadde n'ekirala kimunge nyongeza, kubanga teta buguzi. Chichicho sobola okuwulira, nenga tosobola kukiraba. Sabo liba dobozi lyo. Echo nsaza mubali bachogira daliba dobozi. Kakati nkwade kine kiko. Kikino. Kiki. Kilino bulago. Mikono. Kifuba. Daenga tekirina mutwe. Kinono chikoko chirimu okulowooza. Kiki. Kilina obulago. Mikono. Kifuba. Daenga tekirina mutwe. Aliwa mulonda. Sabo china. Ebele sati. Ye, ebele sati nkuwade nsuwa yobo nilo wa mutuwa ugumumu kakaga mubitano mwatano. Buliza kino kekisemba yo na kino chikocho wechikule mabana oba kuyambeko. Yes, sebo. Kakati ulira. Serengeta wamanga olabe nyoko bubamu nyolo bulago. Serengeta wamanga olabe nyoko bubamu nyolo bulago. Echo chikocho ngambi koi koi. Serengeta wamanga olabe nyoko bubamu nyolo bulago. Sabo chibibe labi, bikamulo biyo mubisi. Iye, uwanile mitualo ena, mukakaga mubili, mwabili, musatu, nobu tutu tundu mukaga, ye bafu nambe, nende bajikuo gende. Wamanze Dr. Kebi, baligea nko na bala magaturi mulwatuka. Olwatuka wabatu, ata kutusidua ko, bratyo no, sentebe woluombo, sekandi Kakembo Juma. Sekandi Kakembo Juma, webali nyowa mawebali dedala, baka jitaba kaka sirie, wamandi kumokulia, nenkulio omoyo, lugaba kongire msira, atewe yongile okubigaba, nawe tuwega teko, tubedenga tusome saba na bafe. Olugero lwafe, olwatu ukaledo, agamba nti, waba omusajja eyalina mukazi we. Nebazaala omwana omuwala, nebamutuuma erinnya Njabala. Njabala ono, bazadde be baamwagala nnyo nebayitiriza. Ne nnyina teyamuyigiriza kukola mulimu gwonna, yabeerangawo ng'atuula butuuzi na kuzannya buzannyi. Njabala n'akula bambi nga tamanyi kulima, tamanyi kufumba, tamanyi kukima mazzi wadde okuwaata. Ebyembi, maama wa Njabala yalwa ddaaki n'alwala era n'afa. Njabala n'asigalawo ne kitaawe. Naye kuba mwattu yali akuze kuzeemu, omusajja omu yamwogereza era n'amuwasa. Bwe yatuuka mu ddya, ebyemirimu byamweraliikiriza nnyo, buli we yagendanga mu nnimiro okulima nga yeesimba n'enkumbi n'atandika okuyimba nti, "Maama, gwe wankola ekyejo gy'olime, maama, gwe wankola ng'ekyejo gy'olime, maama, gwe wankola ng'ekyejo gy'olime." Bwe yayogiranga ebigambo ebyo, omuzimu gwa maama we nga gujja, nga kukwata enkumbi, nga gulima, era nga gulimira ddala nga bwe guyimba nti, "Njabala, Njabala, toli nsanza muko, Njabala, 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 toli nsanza muko, Njabala, bakazi walima bati, Njabala, bakazi walima bati, Njabala, toli nsanza muko, Njabala, Njabala, toli nsanza muko, Njabala, ne batima ne bawala. Toli nsanza muko Njabala nibanjala nibasiga Njabala toli nsanza muko Njabala." Bawa Njabala bwe yavanga ku mulimu gye abadde ng'ayitako gye yalimye n'asanga olubimbi olunene olwalimiddwa n'alwewuunya nnyo nnyo naye n'akumawo eka ne yeebaza mukazi we okulima bw'atyo. Munnanga olunaku olwaddako Njabala n'agenda okulima. Bayamugoberera mpola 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 aleme kumulaba ne yeekweka mu bitooke
na sidika. Yagenda okuliranga mukazi we ayimba nti mama gwe wankoleche jo jolime, mama gwe wankoleche jo jolime. Omuzimu gwa nnyina wa Njabala nga gujja nga gukwata enkumbi nga gutandika kulima ate n'okuyimba nga bwe guyimba nti Njabala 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 tuli nsanze muka Njabala abakazi balima bati Njabala tuli nsanze muka Njabala ne batima ne bawala Njabala tuli nsanze muka Njabala ne banjala ne basiga Njabala tuli nsanze muka Njabala. Omukowe yali alingiriza n'alaba omuzimu nga gwe gukutte enkumbi nga gulima nga mukazi we ali ku bbali atunula. Omusajja ne yeewuunya nnyo kyavaava gye yali yeekwese n'atuuka awali mukazi we n'amukubamu empi nga ziizo nga bw'amugamba nti mukazi gwa lubimbi bulijjo lwe ndaba muzimu gwe gululima. Omukazi bambi n'akaaba nnyo nnyo. Omuzimu bwe gwalaba omusajja ng'akuba mukyala waagwira ng'akaaye ne gudduka ne gugenda ne gubulawo. Omusajja ng'agamba mukazi we nti nze sijja kubeera naawe mu maka gange si nze sisobola mizimu ddayo ewammwe. Munnange naleko mukazi babimusibiddeko nange n'enkwata eryange. Ki kye tuyiga mu lugero olwo? Kye tuyigamu kye tugwanidde abazadde okutendeka abaana. Tusaana tuyigirize abaana okukola emirimu egy'enjawulo nga tukyali balamu. Mu nsi eno tulimu omulundi gumu gwokka. Mu nsi muno tulimu omulundi gumu gwokka. Tuyigiriza abaana okukola omulimu. Ayagala okubeera ng'otuusaako akanyumiro kano abantu olwatuuka, engeri ezaaliwo edda, engeri okubeera nga tufumira abaana. Namba yaffe tugikuwa eya 0773 27 6 27. Baffe empologoma ya Buganda awangali.